bagamba nti lwerwazi kwenazimba eki nga Yesu yakola ki kati yalina omutendeka nti ne benkuwadde beekyanga so bwe nakuwa ekirino kikulembera n'onyina kubanga tebakozeemu bulungi tebakuwadde ekitiibwa ojja suula ekkanisa. Yesu lwaki bwe yagenda ovuba teyakwasa. Yesu n'amugamba ddayo kakati wakobyewa bwavuze meters 10 vuga meters 1000 kwegamba omuntu ono bw'oba omusomesa okibiti egiri eno okuva lwenagimulinde wali wano mu kyaki nga tannabitegeera nga tannaba kagabi ng'oyolina kulebirako nnyo n'omuddamu n'alyoka akikola ki Katonda omulungi yeebazibwe. Kati ki Yesu kye yali asomesa Peetero ate era ne bakiwandiika naffe tukitegeererwa kwaffe bwe tukisoma tugamba awo Yesu n'alinnya mu lyato n'amugamba sembezaayo ebuziba abo n'avuba. Kati ffe tulaba kuvuba naye tetulaba kino ekyasooka lwaki amugamba ddayo era kyali kitegeeza ki eri gwe bwe tuli naawe lwaki amugamba ddayo lwaki amugamba genda buziba. Kati ffe tufunamu kiri kye yafuna ne twekanga nga bw'okola bizinesi omwaka gumu n'egaana okukwatayo ng'ogivaako ng'otandika endala kyokka ye Yesu agamba bizinesi eyo yemu yennyini giddemu ogikole n'okusinga bwe wali ogikola ki bwe wali onyuka ssaawa 2 kati nnyuka 5 kitegeeza waliwo abannyuka okuttaana awo nabo bajja ggula otegedde kali wabula nze nyinyuka 12 etteeka lyange ekoma 12 nonyuka kyokka abanyuka abadde ewaka abagula obutungulu bw'olina bagula ssaawa kutandika na 2 kyokka bwe zigenda obeera 12 ng'ogadde obutungulu ne buvundira muki ko nako leero ogambe tezuukuka mugambe Isaaya 5:2 agamba zuukuka oyambale ebyambalo byo kiseera kya kulwana. Kale katuulire wamma okusaba kuno bw'otunuulira ennimiro nga tukuwadde omulimu kintu ki kyekwefaananyiriza n'omuntu alima. Nze mu kutegeera okwange ngamba nti okusaba kwefaananyiriza okufukirira nti olwedde ekiriwo ekiri n'ekyetaaga ekifukirira kisobole okukula. Kibanga bw'ogamba nti nina kyennina naye neetaaga nkyongeremu. Tulina bye twetaaga we tuwanika emikono eri Katonda ne tubifuna bituyambako okuguma mu kukkiriza n'okweyongerayo bwe tuti. Kuira Yesu waffe engali zaabwe okuba bulungi tetulinaayo omulala njegerenyoba ne bwe tubabana kyagalayo omulala mwe temulimanga mulya nnimiro yangu mukama ono simuyeekera yangu jangu eno maama bwe ekyakwasa ku mutano obukumbi amajjangu mukadde kyabula gyeno leeta omuzingano gwaffe mugobye nomugobye leete kyogamba kati tugeze oli mwansoofa tosobola jangu eno maama jangu eno bw'oba alokoka jangu eno sembere ingendo gundi leeta omuzingano gwangewa mayima abaweereza bawa jangu ono neno omuzingano kalewe okutukalire sayisitane simanyi jajjulumira oyo lubani twamuwangula iwabonagani ewaffe eri bagundi bamulera naku bakawa omwana ono akoze eki maama nakusitulaga ekyoraga ejamukutulira wamma tubuulire mulinyingira Yesu. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Amen. Amanya ngangeze Rose Kisaawe. Simanyi kwaki. Tubadde tutunuulira okusaba nga tukugeraageranya n'ekimu ku mulimi kyafaananya. Bwe tukwata okusaba ne tukuwa omulimi ye omulimi akulabanga ki mu nnimiro ye kyetuyinza okufaananyisa. Kufaanana ono bw'obanga olimye ennimiro yo n'osiga okusaba okwo kufaanana nga omuntu alimye asize
kati n'ogumiikiriza ebinaava mu ki ebinaava mu nnimiro. Amina. Kwa Yesu afengaleza we lutoyanza mukadde. Njagala yo omulala omu nga walima okulima okumanyiiko oba kitaawo yali mulimi wabeerako naye ne mulima obummonde balugu kwegamba ng'obimanyi zonna ku lumu batwala mu kyalo nga mmanyi ffene tumusima mu ttaka. Ngenda okulaba baleeta ffene nga mbuuza omwana omuggi ewanti ku muti enkeera nakeera bugezi nemugala tugende ku muti gubaggyeko ffene ngenda olaba ng'alinnya waggulu nga mugamba ng'ambiraba nga mugamba ggwe ebintu byetulya bibeereeyo ko yeye bibeereeyo teri kintu nze nabonabona lwe nagenda mu kyalo nalima akatanga mukamanyi ng'akalima nga wotameroni ng'akafukirira buli lunaku. Mukuru wange nangamba olinye katanga tekagenda mbere ne mugamba baba tewabakwata ku meloni yange jukira bwe kaba kateekako ndozanga meloni nalindadde ku meloni za mukuru wange zeyalima neziranda nezimulisa n'akange ne kalanda ne kamulisa waliwo ebifaanana byoyagala naye nga si byoyagala bifaanaganira ddala. Akatanga kakula ne kateekako entuntugulu kali nezirabanga zesuza ennyini ze nalabira ddala kwotameroni zaani banenge nakuuma akatanga nze bolaba nafukirira akatanga ne kabana nalinda akatanga kagejje nga tekagejja katuuka ne kakoma naye nga kafaananira ddala wotameroni babekanga okamanyi kenjogerako. Kakati n'obusigo bwako bufaanana oba wotameroni. Nze kolaba nabone awulira mu kyalo nagenda ova mu kyalo nga ntegedde nti okulima si mwamu nga ntegedde nti okulima si muki